Alright, butereevu ku Press Media kwe tuli kwe tugenda okubeera olunaku lulamba lwonna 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 anti tugenda mu kalulu ke Kawempe kati kati kati. Bino nno bye weetaaga okumanya mu kalulu ke tugendamu essaawa zino zennyini nnyini e Kawempe. Ekisookera ddala tulinawo ba contestants 10 abeegwanyiza ekifo kye kimu naye nga be tutwala nti bano bo bali bulala bali bulala abasongeddwamu nnyo oluna okubeera nga bawangula akalulu kano. Tulinamu Hajjati Farida Nambi, oyo nno akwatidde NRM bendera, ne tubeeramu ne Kayemba Luswa, Kabonero Radio, oyo ye yali assistant wa Ssegirinya. Tulinamu Luyimbazi Nalukola Council, oyo yakwatidde National Unity Platform bendera, era nga tulinamu ne munnakatemba yafuuse dda munnakatemba Dag owakatebe buli bwe litambula ligera n'akatebe mbu nno mbu ddyo ke kabonero kaalyo katebe. Mwami Nsereko ye akabonero katebe era buli wagenda atambula n'akatebe ke. Tulinamu Kalifa Aganaga, Sadaati Mukiibi. Naye nga ky'omanya ffe wano ku Prose Media tugenda kukuwa minati kwa minati byonna ebigenda mu maaso mu kalulu obedda abantu gye bali mu ku ground miruka omwenda gyonna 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 twakubeera tutuukayo tukutegeeze biki ebivuddeyo. Prose Media kw'oba tova subscribinga, likinga, okomentinga, ate mwattu obeere ng'osharingirako n'abalala bagoberere akalulu minati kwa minati. Muliro mwereere gwennyini nnyini naye bwe nsituka wano nange gye ndaga mwennyini nnyini naye ng'abantu already abakulu gye bali ebintu ensonga zonna zonna bazikusensulira bagenda kubeera bazikutuusaako wano eno ku Prose Media. Totagala, tovaawo. Ate abaakabbye, ate abakoze eki, ate bwe bakukusizza, ate bwe bakoze eki, byonna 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 tugenda kubeera tukubikuleetera wano ku Prose Media gwe mukutu tovaako essaawa yonna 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 okuva lwe katandise paka lwe kagenda okuggwa paka lwe balangirira nti abaaye nti ye nti Kalifa Aganaga akamaze nti abaaye nti ye nti Nambi akatutte oh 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 nti abaaye nti ye Ali Luswa akawuuse oh abaaye Katonda kukomaawo nti alina Elias Nalukoola akaji ffe tugenda kuwa minati kwa minati mu kalulu ako okuva lwe katandika paka we kakomekkerezebwa paka we kagenda okukomekkerezebwa. So nga okulonda kwo nga kukutandise newankubadde polling stations ezimu kitegerekese nti ebintu ebikozesebwa mu kulonda bizze late nnyo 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 awamu ne we tutuukidde obudde buno mbu tebinnaba kutuuka so nga n'ababadde babubbye olunaku lw'eggulo nabo bagwiriddwamu mu budde nga bukyali. So byebyo nno ffe katuddeyo ku ground tukuwe ekituufu ekigenda mu maaso. Prose Media oba tova subscribinga weekuumire wano okoone mu kadde ka video katuteekayo kafunirawo bwe caca bwe cube maliibwe swi. Kale ffe katuddeyo ku ground tukuleetere lumu ku lumu. Fantastic.